ekitasobose naye nga kyemanyi bali mu nteekateeka bali mu kujja tujja kufuna service Dr. Bishop Godfrey Luwaga yagenda okugikulemberamu okusinziira ku nteekateeka ng'ate bwegenda okutambula bangi wembadde abadde beebuziika kwa ssaawa meka olunaku olwedda mukama katonda wanaaba atusobozesezza tujja kutambula ku kyalo ggulu gyagenda okuba ng'ate ggulu si ggulu ggulu gyagenda okuziikibwa okuziika kugenda kubeera kwa ssaawa 8 abadde bambuuza ku nteekateeka y'abanaava wano okugenda okuziika naddala aba House of Prayer Ministry International ngenda kwogerako n'omusumba Ssemakula tulabe enteekateeka emibaawo eri abali mu nteekateeka nja kusaba abanaffe abalina boda boda mu bitundu bya wali na wano